الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله صلوات ربه وسلامه وبركاته عليه أما بعد. Amatendo amaidhuvu tugatenga nago Allahu tabaraka wataala, saba aise ebyengera n'emirembe eri nabbi waife Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kisa omusaadha mulala yaidha eri omusaadha ayetebwa Hatim al-Asammi rahimahullah, yamukoba ebigambo bino, yamubuuza kaifa asbahta, nti owaaye wasuze otya? Oina bw'onaakera eri omuntu yenayena, baaba wo, mukwano gwo, b'okolagana nabo, b'okola nabo ku mulimu, mubuuza kaifa asbahta, wasuze otya? Hatim al-Asammi yamwiramu ebigambo bino byendi kwenda twidhukanieku fenafena. Yamwiramu yamubuuza nti kaifa yusbihu man ajaluhu qarib wa amaluhu ba'id walqabru maskanuhu wa huwa ma'a dhalika mutalabun bitis'in. Nti oyenda nkobe nti nasuze ntya? Kaifa yusbihu, omuntu akoba atya nti yasuze atya? Man ajaluhu qarib, nga buli lunaku oluba lubise twongerera tuseeterera ntaana dhaife. Olunaku lubitawo oba oseese ku ajali yo Allah tabaraka wataala gye yakutegekera. Wa amaluhu ba'id, ate nga omwana Adamu ebiruubirirwa oba ebigendererwa byayenda okutuukaku bingi. Wa wano mu muzikiti nga we tuli, buli bw'obuuza ali muno saawa dhino nti olina bigendererwa ki, buli omu ayinza okubayira buli ebigendererwa byayenda, ebiruubirirwa byaluubirirwa okutuukaku, nga wallahi tibifaanagana na byawundi. Wa amaluhu ba'id, fena fena tulina ebiruubirirwa. Walqabru maskanuhu, ate nga enkeera fena fena kabuli n'enumba yaife ey'olubeerera. Wahuwa ma'a dhalik, ng'ogaise ebyo byonabyona, omwana Adamu mutalabun bitis'in, Allah tabaraka wataala amubanda ebintu oba abandibwa ebintu 9 olunaku. Buli lunaku oluziba ne lukya ng'olwaleero bwe lukeire, alhamdulillah, tubandibwa ebintu 9 ng'abaana Adamu abasiraamu buli lunaku. Ng'ebintu ebyo 9 n'ebiriwa? Ekisookera yala eibanda ly'olina ng'omusiraamu mu lunaku, Allah akubanda, Allahu yutalibuka bilfard, Allah tabaraka wataala akubanda okuba nti byonabyona bye yalaalika, bye yakulaalikaku, abikubanda okuba nga obita mu nkola. Eswala, eswala Allah tabaraka wataala agikubanda okuba nti ogita mu nkola. Byonabyona bye yalaalika bye twidi obulungi, byenkakasa nti twidi bulungi, Allah tabaraka wataala abitubanda mu lunaku okuba nga tubita mu nkola. Okwebisa obulungi, okubisa abantu obulungi, okwogera ebigambo ebirungi, okuba nti twolesa ekifaananyi ky'Obusiraamu ekirungi, byonabyona Allah tabaraka wataala abikubanda okuba nti obita mu nkola olunaku mu lunaku Allah lw'aba akwongeire. N'ekyokubiri, annabiy sallallahu alaihi wasallam yutalibuka bisunna, nabbi tabaraka nabbi sallallahu alaihi wasallam yena akubanda buli lunaku okuba nti sunna dho odita mu nkola. Sunna dha nabbi nningi, otalemererwa kubaayoku na sunna dhe weegemaku kudita mu nkola. Bana nabbi sallallahu alaihi wasallama n'omuntu yena yenka aja okwidha ku lunaku olw'enkomerero ng'ali kuwolereza abantu be. Kija kugemya inho enaku iwe okwidha mu maiso ga nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ng'oli kumusaba akwogerereyo eri Allah tabaraka wataala nga anta qad alqaita bisunnatihi tahta aqdamik, nga sunna dhe dhonadhona, buli sunna gye baakusomesanga, bambona batya, ntandika ntya, ntandika ntya, nga sunna dhe dhonadhona wavumirira nga nvumirire, bw'oba tiwadhivumirira nga wadhivumagania nga buvumaganie. Biri bibiri, okuvumirira sunna n'okuvumagania sunna. Kija kuba nga kyenamiza inho okuba nti tuli mu maiso ga nabbi tuli kwenda atwogereire ewa Allahu tabaraka wataala nga tuli mu bantu abaavumiriranga sunna dhe oba nga tuli mu bantu abaavumaganianga sunna dhe. So manya tube mu bantu, otaba mu bantu baja kwida mu maiso ga Nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama nga bamusabako abogeire ewa Allah ng'oli ku bantu abavumaganya sunna oba abateegemayo ku sunna da Nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. So Nabbi atubanda okuba nga sunna de tugita mu nkola. Bana sunna nkulu ino, omuntu ayinza okubuuza ekibuuzo nti kasita nkola bya Allah byeyandagira ebya sunna, bana Qur'ani ne sunna bitambulika awa walala. As-sunna hiya sharihatu lil-Bukhari, sunna buli kiri mu sunna edda Nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam dainongola buli kintu kyona kiri mu Qur'ani n'ebizira mu Qur'ani obyagana mu sunna. Lwaki? Wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Buli kimu kiri mu ekiri mu sunna mu hadithi na Nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam n'ebikolwa bye tibyali bibye. Allah tukobye nti in huwa illa wahyun yuha, bwali nga bubaka kuva wa Allahu tabaraka wa taala. So bana tudeegemeku, tufune edde twegemaku lidda kubanga twesiima. So Nabbi atubanda okubanga sunna de tugita mu nkola, baaku ne sunna de d'omubaka sallallahu alaihi wasallam deweegemaku nti nze dino ndakusiibanga mande n'olwokuna, ndakusiibanga, ndakusaalanga, ndakolanga nti, ndakolanga nti, ndakuliisanga abantu. Ena ndona sunna da Nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Eibanda eryokusatu lyolina alwalidani bilbir, abakaire ababiri batubanda okubanga tubagondera hayyan kanu au mayitan, balamu baliwo oba bafu. Nze oyinza okubuuza ekibuuzo eyafa amugondera ntya butamuvumaganya? Kati nga alhamdulillah oyinza okuba nga owangayira mu kibuga kyaife wano ekyeidinda ng'abantu b'eidinda baali baide mukairewo abakulu abaliwo, aye nga buli bwewabitaku oti oyo ne mutabani kale yena mutabani waago nti eyefiire ira nga Dr. Abdulkadir Balonde, saba Allah amusaasire, ng'oli mutabani wa Dr. Balonde musaada, alhamdulillah Allah yamusaasira yawangalira mu bantu bulungi. Iwe waida watandika okumuvumaganya nga buli bwobita ku bantu nti oyo kale yali mutabani wa Seeka Balonde, waba ng'ovumaganya mukairewo eyafa. Bana abakaire tubabise bulungi hayyan kanu, balamu baliwo tubagondere, tubakolerere ebyo Allahu tabaraka wa taala obusiraamu bwe bwatulagira tubakolere, tubagondere, tube bagonvu, tuwaye nabo, tukolagane nabo mu nkolagana enungi. Basiraamu ti basiraamu, balamu ti balamu, omukaire yeetaaga kumugondera bwe tufunamu empeera. Lwaki bana Nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bwe yali ayogera ku bukulu bw'abakaire yakoba nti rida llahi, hadithi enkulu ino fena fena tugiibye, fi rida lwalidain, okusiima kwa Allahu tabaraka wa taala. Bw'oba oyenda Allah akusiime, kusiimisa abakaire baaba ababiri, kasita baba basiimu gy'oli weena ebibyo alhamdulillah Allah weena ajja kuba musiimu gy'oli. Wa sakhtuhu, yamaliriza hadithi ng'akoba aye bw'oba oyenda Allah akuteeka obusungu bwe fi sakhti lwalidain, niiza abakaire bababiri, oida abona obusungu bwa Allahu tabaraka wa taala ng'abukutaireku nga weena ebibyo tebitambula. Ate weena Allah ida akuwaamu abaana nga bona wallahi bakusumbuwa olusumbuwa lule lwene olusinga ku lwosumbuiwe bakaire bo. So bana bakaire baife tubagondere, bakaire baife tubabise bulungi, bafu oba balamu. Ekyo kyaku eibanda eryokuna lyoyina al-iyalu binnafaqa, family. Omuntu yena yena ayina family, naddala head of the family baba, al-iyalu binnafaqa, family yekubanda okuba nga ogiriisa, family yekubanda okuba nti ogirabirira. Bana tulekere awo okuba nga abantu abandi naddala abafuka tutandiiseewo families da dakiika ibiri nga tulumuka kasita buvunaanyizibwa butuswikaku. Ibanda mu mabanda g'oyina okuba nti olabirira abantu bo, al-iyalu binnafaqa. Abantu abandi baja bazaala abaana gye baba bazaire, aye olw'okuba baaniizaganya ebiniizo kiraba bibiri ng'aleka awo taweereire baana. Tasomeisa baana, tabawaire kyakulya, tabawaire byakunwa, tabawaire byakwambala, yaleka agho. Wallahi eibanda ly'olina mu mabanda go buli lunaku okuba nti abantu bo ab'ewaka, famire yo ekubanda okuba nti ogirabirira, ekubanda okuba nti obafaaku, ekubanda okuba nti obaliisa, ekubanda okuba nti obanwesa, ekubanda byonabyona okuba nti obasanusa, otyo ota akamwenumwenu ku feesi dhaabwe, oti akamwenumwenu mu mitima gyabwe. Omuntu yenayena atalabirira bantu be, Allah tabaraka wa taala oba obakozeeku dhulmu, wa dhulmu dhulumaati yauma alqiyama, era n'obulyazaamaanya kizikiza ku lunaku olw'enkomerero. Bano abantu baife tubafeeku, abantu baife tubaliise, abantu baife tubasomese, abantu baife tubanwese, abantu baife tubalabirire babe basiimwe gye tuli kubanga ibanda. Omuntu atali kwenda mu bwongo bwe nga kirimu eky'okuba nti talabirira bantu be, eby'okuwasa sooka obiveeku, eby'okufuna famire sooka obiveeku kuba ibanda erija okubandibwa mu maiso ga Allahu tabaraka wa taala. Eibanda erindi ly'olina buli lunaku, wannafsa bilquut, obulamu bwo okuba nti obulabirira. Obulamu bwo bukubanda buli lunaku okuba nti obufaaku, obulabirira. Bana, Allah tabaraka wa taala bw'aba nga akusitwire alina w'akutaire. N'omuntu yenayena obulamu bwaife tubufeeku. Bana, omuntu bw'olwala ja mu idwaliro weidhandhabe. Bw'oba nga obulamu bwo bulina kye bwetaaga, kyetuuseeku ng'osobola okukyetuusaaku nga Allah tabaraka wa taala akuwaire obusobozi. Obulamu bwaife butubanda tube nga twefaaku, tudheeme kwerekerera, tudheeme kwekubaku ndhawulo. Obulamu bwaife bwa beeyi, Allah yabutuwa nga kya beeyi, so bana tubulabirire, tubulabirire nga tukola ebyo ebyetaagisa naddala mu mbeera edh'ebyobulamu. Otabaagho waalwala ate kabiri weetyamaku bwetyame ng'osobola okuja mu idwaliro. Abantu bo batalwala ng'osobola obatwala mu idwaliro weetyamaku bwetyame. Obulamu bwaife butubanda okuba nga tukola ki? Twefaaku. Walmalakaani, eibanda erindi ly'olina mu mabanda ag'olunaku, almalakaani bisidqi lisaan, malaika Allah dhe yattaaku Munkar wa Nakiir edhiwandiika ebirungi n'ebibi. Allah yatukoba nti ma yalfidh min qawlin illa ladaihi atiidun raqiib. Nti Allah taba Allah yatukoba nti towandi omuntu ezira kigambo kikufuluma ku lulimi luno okutwalaku nga kiriku dhi malaika ibiri Allah dhe yattaaku edhiwandiika ebigambo ebyo byetukola byetufulumya buli kimu kyetukola. So emalaika edho dhitubanda okuba nga tukuuma enimi dhaife. Okuba nga enimi dhaife tudhikuuma twogera ebigambo ebyo ebirungi. Bw'obisa ku lulimi lwo ebigambo ebibi, oba weeziise mwene. Bw'obisa ku lulimi lwo ebigambo ebirungi, oba weesiimye. Mu hadithi ndala, Nabbi swalla Llahu alaihi wasallama yatukoba nti, Idha asbahat ibnu Adam, asbahat al-a'dha'u kulluha tudhakkiru al-lisan, ay taqul ittaqi llaha fiina fa innaka in istaqamta istaqamna wa in i'wajajta i'wajajna. Nabbi yatutegeeza yatukoba nti omwana Adamu buli bwokeera kunkyo ebiyungo ebyo byonabyona Allah bye yakutaaku bikeera kunkyo nga biidhukizo byegayirira olulimi luno Allah lwe yakutaamu nga bikoba nti ittaqi llaha fiina, ba nga otya Allah tabaraka wataala mwife. Bisa fulumya buli bwoba oli kuja kwogera oti yogera ebigambo nga birungi nga abantu babifunamu. Fa innaka in istaqamta byakoba byegayirira olulimi byalukoba nti olulimi we bwonaaba otereire waba nga obita ku bigambo birungi istaqamna fena twidha kuba nga tutereera wa in i'wajajta aye bwonaaba nga olulimi wobitaku ebigambo bibi Okuwemula buli ayenda kuwemula aja wa Musa. Ekigambo atasobola kufulumya bigambo oja wa gundi nabyatula obulungi yawajajina. Ebiyungo ebyo byonabyona bifa byaba nga bikola ebyo Allah tabaraka wataala byatayenda. Allah kyatukoba mu Qur'an Nti ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha waqulu qawlan sadida, nti bana abange imwe abaikiriza, mutye Allahu tabaraka wataala, mwogere ebigambo nga birungi. Bwe munayogera ebigambo nga birungi, Allah idaawe bakolera ki? Yuslih lakum amalakum, Allah ida kuba nga abaterereza emirimu gyaimwe, wayaghfir lakum dhunubakum, era ida kuba nga atusonyiwa, ila akhiri aya. So bana, tukuuma olulimi lwaife, kuba ibanda likulu, ibanda ikulu ino lyolina mu lunaku nga iwe omwana Adamu omusiraamu. Mabanda mangi ino bana, tetusobola kuba nga tugamalayo. Ago getusoboire okuba nga tukoonaku, insha Allah tulimalayo olunaku olundi lwoli tulifuna obwire. Mbakubiriza nga zena kyeresa eyo enyuma, twebise ng'abantu, twebise ng'omuntu alina eibanda erimutyaimemu. Amabanda gano mazito, oyinza ogawulira obuwulire walowooza nti bya buliido, aye banda eri wagati wo ne Allah tabaraka wataala, Nabbi sallallahu alaihi wasallam yena nga akubanda, bakaire bo nga bakubanda, famire nga ekubanda, ezira buvunanyizibwa businga obwo. So bana, tube abasiraamu abalungi, tweidandabe, tweidandabe emyoyo gyaife. Twida kuba nga tufunamu, twida kuba nga twesiima, twida kuba nga twenagira ejana ya Allah. Subhanaka allahumma wabihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayh. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.